oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mulishide ngenda kutuusa akamawulire gonna gonna ge weetaaga okumanya eno wiikendi ky'ovola banti ndi bwe nti nsazaawo ne ngamba kanzije mbaweereze kubanga nina ge nfunye wano eno agabadde gaakagwawo ne ngamba nti abantu bange ku lifestyle beetaaga okumanya ebigenda mu maaso mu ggwanga okusinziira yonayonayona gy'oba oli oba oli Bahrain, Turkey, ne Russia oba North Korea, Middle East mwena ne wano mu Africa kwosa ne Uganda mbaagala nnyo. Kale nonno ebipya biriwo biraga nti Jostede aina emboke empya yazizza mu kifo kya Prima. Kadate ye nina laws nonno diruye ne black market nonno hizo okubanga etuuse ku nkomerero so nga ate yeridde Jasmine agambye nti teri muntu gwebakaka kufumbirwa oba kuwasa obufumbo tebuliiko myaka so mundeke ye Dax Cartel ne Momo 19 kati munnange byabagalana toyina kusaayo kicyo byonna byonna kambeere nga mbikutuusako mu mpolampola. Tuyinawo Ashaba Sofia, Sara Ugandan, Adija, Olivia Kambo, Mana Malav, yes, Mwesige David, Kosane Shader Powers, ne Nabu Kenya, Maureen, mbagala nyo. Kale, gowe na nkuba cheyo ngolieyo, okomyewe Uganda, oba, walioko. Mwatu osobolo kuba ku 0 musanvu 0 emu 9685 nkonako ngambe tina koma we Uganda naye ninaye mbozi yange jenjagala tunyumyemu jenjagala abalabi ba Ugandan lifestyle bategere banyumirwe hey kijaba changu wanyonyonyonyo tujja kutukako wona boli kubanga borders bazigudde kubwerere free of charge nawe obeke tafali lyogasse kubana abo abageno kwa solinga ngabe nkugambye nti omukulu Jostede Jostede mujukira bulungi nyo nti yoyo omwami owabana ababiri bana babiri bonna nga yabazala mu Prima Kadash Prima Kadash saweno tulaba akukuta nomu kubakozi ba Galaxy FM amanyikiddwa nga Mr. Henry bakukuta wamu ne baddeeri kwegamba balinga abateekayo omukwano okulumya ne Jostede yavuddeyo n'agamba gwe oba nnumya gwamanyi naye nange ninayo omwana amanyikiddwa nga Hindu ke kati nonno ye mukyalo omupya oba girlfriend omupya saawa zineeno Jostede gwali mukukuta naye jukira Jostede yatola shahadu nonno yali musajja wa dini ndala okiwulira kati koye kwe kusala wasira muke simanyi oba yali ayagala ki oba ki ekiyafuna musiraamu naye yalaba ekitangala n'agamba olaba Murishidi musiraamu nzaani agaana naye n'asalawo bw'atyo okubeera nga siramuka n'afuka musiraamu kati saawa zineeno amawulire agavayo galaga nti Hindu ke nonno y'omu kubasobodde okubanga beefunira omukisa okufuna omusajja oyo jukira omusajja oyo gwe kasita omwagala ng'akuyimbira buli obuyimba bwemutegedde owoomawooma yeebibye tabikisa mujja mugambira nti ebyomukisenge bya mukisenge yaabijjayo n'abikuba eri ensi n'abagamba nti owoomawooma n'abakubira energy nonno ng'akulaga nti ye w'amaanyi kitegeera nyimba nyinnyo zaakoze era zaakubye w'amaanyi nnyo wadde mu mukwano gwe mubaddemu amakoona naye katusabe nti nno ono gwafunye mwattu bagenda kuumagana bagenda kuwangala kubanga gye buvuddeko awo yaweereza obubaka eri omukyalo oyo Prima Kadash ng'amugamba nze nakwesonyiwa lwaki tonneerekereza yagenda amaaso n'amugamba bw'ati kuba yabuteeka ku Facebook page ye ng'agamba I left in peace never to talk about the person in you to the public left you to be the good one. I am out here seeking for a green pasture, but you ain't settled about me yet. I am a bad guy. I'm disrespectful. I don't support people. You say I fight your business.
I have no kids with you. We literally have no strings attached anymore. Never to see my text, nor call, nor my ugly face live. Focus on happiness with your guy, just like I do with mine. Leave my name and I wish you could. Thank you. Or thanks. Oyo ye just the bwato bweyayanukula oba we yali agamba omukyala amanyikiddwa nga Prima yamugamba nti nno nakuleka n'enkwesonyiwa sasobola kwogera muntu mubi ali mu ggwe awo n'enkuleka gwobeera omutuufu bwe nkuleka obeera omutuufu n'ogenda maaso ng'onjogerera ebikyafu nze nagenda kunoonya muddo gwa greeni oba oguli nakyo ogutukula induke gwe muddo kati mutufu oguliibwa n'agamba nti nno wagamba nti I am a bad guy ndi muntu mubi n'ogamba nti sikuwa kitiibwa sisobola kusupportinga abantu balala mu bufunze saagaliza n'ogamba nti nze nwanyisa bizinensi yo gye simanyi nange oba bizinensi ki n'ogamba nti sikuyinaamu n'abaana n'ogattako ebirala kati mu kiseera kinene no tetuyina kitugatta nze naawe kwasa makubo go nange nkwate makubo gange nesonyiwa mbiirako ddala yoyo Justed kati awo nga tuvuddewo owa Justed ye Mariam Naluwooza ono abangi mumanyinga Momo 19 banene ababiri mwabalaba wali eri baabawoowa baawoowebwa n'omukulu oyo Dax Katero Sebunya Sebunya Suleiman Sebunya kosa ne Mariam Naluwooza baali ba mukwano bava kuba b'omukwano ne bagenda maaso nebewasa mukwewasa amawuli nekafuluma negalaga nti nno omukulu Dax Katero mattu ekintu yakijjamu enta ne Momo 19 agamba nange nakuta nesonyiwa vaogenda mujukira Dax Katero musajja amanyi okwefumbira amanyi okukola buli kimu kubanga ebyo abikolanga n'abasajja bwena bonna abategeera olunaku lumu tulako mu kiyungu n'ofumba ewaka n'olaba ate mutuufu n'omukyala n'alya ku mmereyo n'amanya nti naawe omanyi okufumba naye okuva ko video no weyajja Dax Katero emirimu negyesiba buli kimu nekibeerawo kati buli muyimbi mwattu oba olina famire oba olina okulya ku nkalira n'okutetenkanya endala omusajja ono yakulira mu bitundu byawo eggangu kibiri awo masajja ku Busabala Road awo gye yakulira mwattu yasoma mawulire yali badde nga ffe wano w'otulaba naye mwattu yasalawo okwasaganya muziki mu mpola mpola n'agenda nga kikuba mpola mpola kati tuli kuba n'ababiri noona agavayo galaga nti kirabika kuliko omu ku bo eyasonyiye munne omanyi abantu baba baddeŋŋana omukyamu asonyiwa naye ate naawe asonyiye omaliza n'omugamba nange nsonyiwa munnange okunyiigira sibyo bibeera mu mukwano abagulimu omuntu we mwawukana ne museparatinga ono akutadde okiwulira omugamba nsonyiwa kubanga gwolusa aba omukyamu bw'oba omukyamu naye n'akusonyiwa aye n'omugamba munnange nange nsonyiwa okunyiigira kitegeeza yitali menti kunyiigira kati ekyo bwe kibeerawo mu sitayiro bwetyo ye Dax Katero mwattu tetumanya niyasonyiyaniani naye kyetumanyi kiri kimu nti bali bonna kati bali butoola bagenda kuddamu kunyumirwa mukwano gwabwe teri agenda bagambako teri agenda bakomako mwenjoyinge your love teri agaana kale awo nga tuvuddewo bintu bya mukwano nsonga za mukwano zokka ye nina Rose ndowooza abangi mumumanyi mukyalo oyo muwanvu aiti ekomeeri simanyi oba waneeno waliwo omuyimbi amwenkana obuwanvu oba naligamba ziza bafana oba palasi oba kamiliyoni oba ani kati bonna nayinza omwenkana obuwanvu oba naavyo awo simanyi naye nga mwattu okuvannyuma lw'okwawukana n'omukulu oyo omu kubakulira Black Market Black Market eyo mukulu Andre ndowooza mumumanyi yasasawo n'agamba naye mubutuufu ndabira ddala waneeno omuziki gwange wadde nkuba kubiddewo iti nyingi nnyo naye buliya waliwo ekitamakinga jjukira omwakyalo ono okuva weyagatta ku Black Market eyo yasobola okufulumya ennyimba nga okuli billboard ndowooza mukitegeera kipande n'akubirawo oluyimba lwetwandiyise naŋŋaana okitegeera waavaawo n'ayongerako andere olwo ne lukubira ddala yali kolabo
jebakola ahababidi. Awo kogatako n'omukolo ogwali ogwenkukutu kuba public ya gumanya bulungi nyoto agulabira ku social media bwe batyo ne balage ensi nti fe tufuse muntu omu munange wakati mukufuuka omuntu omu tekyaba malira kwe kusalawo bagende maaso banyumira obulamu bwabwe era besonyiwe ebikadde kubanga tulaba dadi Andre yali yakamala okuleka omukyalo yamanyikiddwa nga Angela Katatumba n'amugamba nti gwe genda oyagala kuntola ku bya musayi gwanzaala n'esonyiwa ebyo byo n'abiteeka waleere ku bbali kati kwe kusala wafo kasinge ne Rose naye yali awo mu Shua Events nga yaveri da mubumba nga yavayo n'agenda mu Shua Events wava mu Shua Events n'avayo n'addawa ene walala kati nno gayongedde okuva ene galaga nti nno ayina n'emmotoka yafunye empya naye gakyali ga mu nkuubo mu kiseera kino eno nonno contract eyolekedde okubanga esazibwamu kati simanyi oba contract yakolebwa mukwano buli omu n'ayogera kyayogera ne baga tutandike kikuba fenna oba yali yampapula kubanga eyempapula eyina kuyita mu process kitegeera kati ekyo kye simanyi oba mwamaliza process oba kyoba ki awo kye sitategeera naye kye tusaba kiri kimu nga nina Rose w'oyagala okuba muziki wo n'okubeera owakabi oddemu otukubira ezijeri nga oli mmekete okiwulira ayinayinama n'ennyimba endala olumya banno ezo zetwagala zidde kubanga wakubanga ennyimba nga fine za mukwano naye nga mubutuufu ekidongo okiwulira kiggunda ennyimba ezo zeyakubira mu boomback muzijjukira ng'ekigondo ki okitegeera nga kiggunda kyetwagala okumewo nakyo okikube obadde okkakkanya wansi okitegeera newankubadde nti oline writer omu ku bawriter abakyasinze wano mu ggwanga naye katusabe nti w'okyusizaamu ogenda kufuna ekisinga wekiba kiganya ofuna ekisinga weekaze tofuna nsonyi ensonyi zaggwa mu bantu komawo omugambe andromanyi tofaayo ngeri gyandi omuwanvu ennyo ngenda tandika n'okuwa emmere nga nfukamidde ngenda tandika n'okukola kinono nga neeweseemu nneme kukinako naye owatali ekyo obeera successful genda maaso oba eno komawo ekintu ekikube tokkiriza ate kutagalatagala ogendeeyo ddeeryo ddeeri sooka otunuulire wa gy'obadde successful gy'oba odda kasita oba nga tovuddeeyo mubi kitegeera kati ye Lydia Jasmine abantu bangi nnyo bagenda ne muteekako olukongolo ne bagaa Lydia Jasmine lwaki tofumbirwa bannange naye avuddeyo n'abagamba nti ekintu kufumbirwa muntu alina kweyagalira bwe tolina kujja n'onteekako mateeka n'oŋŋamba nti mutuufu fumbirwa no tebabikola we batyo nze nina kweyagalira ate obufumbo tebuliiko myaka kitegeera kagibaana ataano nsobola okufumbirwa ataano oba tokyasobola kuzaala baziko nga tolina ssuubi gyakuzaala kati nno bato n'abagamba nze temunteekako lusiddiiku we nnayagalira okufumbirwa njafumbe jjukira bano abakyala ababiri ndowooza basatu tetumanyi lwaki bo tebafumbirwa shiba eye abagamba nti she's a proud nakyeyombekedde era sitakiina mu buzibu kumuyita nakyeyombekedde wininwagi naye mumulaba ya kula bibye nga ye mwamusibako chosen blood naye mwattu kirayika sibya ddala kati nono Lydia Jasmine mwabayo ne mugamba ha kati ene Kenzo balika waliwo ekigenda maaso byabasala teri kyagenda maaso ne muvayo ha kati yene fikfa maika balika balina kye bakwaseganya nedda ne mumanya amazima sawa zino nomadde mutandise omusibako waiki benda nedda nakyo namutegeera nti si mazima kati yajaguza amazaalibwa ge n'abalaga nti ye ne Benz agifunye agirina weri mpya gwamanyi n'abalaga nti yalina endorsements era mukozi kati bwatyo bwabanukudde n'abagamba bannange mulekeraawo okunkaka okufumbirwa nina kufumbirwa nga njagadde so si mmwe obufumbo si bubeeramu ku lwammwe bubeeramu lwa kwagala kwange kale byebyo ebiva mu baagalana nze Segawa Molishide.